Nange baba lero ng'oyambadde suuti. Tuli mu kola Mukama yatugamba kiseera kya kola muve bino ebyokudduka simanya kiki kiseera kya kola byobufuzi tubiteeke ku mabbali kiseera kyaki kola abaana bakomawo ku university tulina bayamba bali awo mbalaba abaana ba university first year ba fresher bayingiddewo ngezaako bayamba tuli mu orientation banonyawo banasula kiki kanisa gye banayingiramu bebityo kyendiko wali tulaba okute element iyo yambadde ovulo kyekino wadambu amakanika waviridde Mukama yambuulira nti omwaka guno gwakola nnyo era mwenna abali eyo abatulaba mwenna abali ku online mukitegeera njagala mumanyi kiseera kyaki kyakola Mukama yatugamba kyakola ate okwagala half waliwo abakola halfway nobeera ng'oyambaddemu kugulu kumu kuli mu ovulo gwate noponna tulina okuba nga tukola ki tukola okitegedde bino ebyadduka ate simanya meeri ate sikati abantu bangi bali mu bigambo so tulina okubeera nga tukola ki tubuulira enjiri abantu balokoke tubuulira enjiri tulongoosa abantu banoonya Mukama bantu balina okubuulirwa ki ekyokukola kati ffe abakulembeze kati tulina okubabuulira ekituufu ne tuyawulamu ekikyamu nekituufu owayi waliwo ekibuuzo ekitambula ekyemmotoka wakirabye emmotoka yo wagigenzeko n'ogiraba nakiwuliddeko naye ekyasinze okuntaganya ensonga ya pasita Bugingo eyazze mu kituuti owulira yazze mu kituuti n'abantu abazze okuwulira n'atandika okwogera ate ebintu by'ababodaboda n'abiteeka mu kituuti Bugingo eyansaza ngambye simanye emmotoka eno ya bullet proof tosobola kubeera muntu wa bulijjo ng'olina bullet proof kujjako nga gavumenti simanya ng'eyinamu omukono kati ndowooza simanya Bobi Wine yakolaganye ne gavumenti Museveni n'akola ki n'amuwa bullet proof ate Bobi Wine n'ajjayo ki omusango mu kooti kati ebintu ebyo biringa bali ababodaboda ba Van Damme era ne bweyagala musema kuba mu ngalo bo kikyamu kati ffe kusooka kiswaza abasumba kubanga kiswaza abasumba enjiri gye tubuulira tulina okwawulamu ebintu bye tubeera nga twogerako bwe tubeera nga tuli mu lwali waliwo ki olwali lw'ababodaboda mu luzungu baluyita banta olira banta okuba kuya bantering awo kati naye ate bw'oba obuulira enjiri kiseera kyaki kyakubuulira so nengenda nensoma biri mu public domain information ekwata ku motoka ya Bobi Wine nagisomyeko okusooka emmotoka bagijja Kenya waliwo munna Kenya bamuyitaani Fauzi Khan yaleeta emmotoka eno okuva Kenya yagireeta mu November kitegeera bwe yagireeta mu November yayina enamba ya license plate ye Kenya KCB something 55Y kuba yali si mpya yali ekozeeko ng'evudde Kenya n'agireetawa kati bw'agireeta wano n'akola plan aga nti yanga East African Community sobola okujja emmotoka Kenya n'ogireetawa n'ogikyusa ennamba n'ogiteekako ki n'afunayo kyali bamuyita Abel owa Global Clearing Agent n'amugamba nyamba ogenda okola ki ugikirya ngiteekeko ennamba za Uganda era oyo Abel nsanye n'agenda ewa musinguzi ye Commissioner General wa Revenue Authority kati n'amugamba njagala kukyusa ki motoka ne bagikebera kati motoka bagikebedde ne bagipima omanyi musinguzi wa Revenue anoonya ki sente gavumenti enoonya musolo simanya buli okimanyi OTT simanya kati bwe yabulidde nti waliwo guy gwe bayita Fauzi Khan ayina Land Cruiser ne bagikebera ne bagipima kati eyange eno si Land Cruiser eyange eno ogiraba motoka Nissan kinisani Nissan gyenvuga naye kati bagikebedde ne bagipima ne bagisabira $8,800 era ne bamukuba ki najja n'agikola ki n'agisasula kati emotoka bwe yagisasula November 18 bwe yagisasula then ebidduka bigenda mu maaso ndowooza yadde ayina enkolagana ne Bobi Wine kati bemaze kudda mu mannya g'omuntu eri mu Ugandan registration UB something kati then n'alyoka agiguzaani mu mannya ge bulungi ekitegeeza ekibuuzo kitambula nti Uganda be bagisonze kifu
kati ekintu njagala mumanye ekintu kya bulletproof abamu temukimanyi kati bulletproof kwe kwongezaamu ebirungo ku kintu ekyo okusobola okikugira okuvaaki obuzibu kati ng'emmotoka yange nsobola ogiteekamu ki ebirungo kati ng'eno olaba element eno bwe mbanga njagadde naye osobola ogiteekamu bulletproof basobola ogikwata okitegeera ne balyoka bakwata giraasi eno ne bagijjako ne bateekako eya bulletproof kubanga gyeziri basobola okukwata eno ne balyoka bagijjamu kino ne bongeramu ki ekirungu kaliwo abantu abamala bulletproof vest okitegedde ng'okyambadde munda for protection wano jo Bobi Wine yali ayambadde bulletproof vest kitegeeza yali mu gavumenti abantu bano batuzanyira ku mutwe Bobi Wine bwe yali atagana yayambala ki bulletproof vest kati era yakola deal ne gavumenti tinteeka y'omusango kola kati Pastor Bujingo ekimu ku bizibu tasoma obutasoma ate n'ekyokubiri bwe yafuna ono omuwala DJ makula DJ yakuba pastor era abamu bagamba nti engeri gye yamukuba emiziki yamugjamu yali azanyira mu kirabu n'alyoka no DJ oli selector era bwe yajja ku Salt FM era ya selector bw'okebera nti selector music selector Salt radio ani makula nanta kati yakuba emiziki kati Bujingo bamukuba emiziki ne gimwerabiza egimuzaawa yasigalamu kasala kubo tubadde tumanya yali agukubira mu kibaala omuziki waliwo awalajaba sejja byogerako ebyo wabula nze kyemmanyi ku radio kiri era okebera research nagikola nga ku Salt radio oyo mwana ntaba ye DJ selector kati era bwogenda ku mukolo bakaselector tracker ki n'asuulamu kalateekamu kakati ekizibu ekiriwo nti emmotoka ekyokubiri so oteeka birungo teeka birungo muki mu element ekyokubiri kyetulina okumanya nti emmotoka eno osobola ogifuula bulletproof era kati giraasi eno ogiraba giraasi eno basobola ogijjamu ne bateekamu giraasi endala eri bulletproof basobola okukwata kino ne bakijjawo ne bateekamu sementi w'omunda oba foam bulletproof foam n'ayingizibwamu ne bagattako n'ebyuma kati era ne wano ne bajja ne bakola ekintu kimu n'emitto basobola ogiteekamu ki ebirungo okiraba kino ebbaati naye ne bateekamu ki ebirungo ne kisobola okubeera nga kiri bulletproof oba ne muli emabega eri ku buutu badde njagala mumanyi kale ate bw'ojja wano kiyinza okuba ekizibu naye oyinza okujja wano n'olaba ate bw'ojja wano ne wano era emmotoka basobola okukola basobola okugattamu wano ne babikulamu kino ne bakijjako ne balyoka bateekamu ki ebbaati one giraasi tekitegeeza nti olina okubeera nti nookolagana ne gavumenti kanange nsobola okuteeka nti emmotoka yange eno ninsobola ogiteeka mu bulletproof lwaki bwembeera n'ensonga nti oba nyina ssente oba nyina akasente kentambuze kati waliwo Land Rover waliwo bilandrover ebikadde obiraba waliwo banka simanya BT simanyani waliwo banka nabo busobola okufuna ti amaneja alina okujja ssente azijje wano azitwali wali yeetaaga ki bulletproof n'agigula n'abiteeka mu nsi nti gavumenti yebisupplyinga waliwo security companies kati ebintu bya private okitegeera security company nenjiwa omulimo ne bajja ne bateeka ki ne bateeka egiraasi wano ne bateeka wano kati Bobi Wine bwatu bweyafuna emmotoka eyaki kati ekizibu ekiriwo kyo nti waliwo oba abasumba abamu kati ng'oyo oba naawulira nti ayagala kwogerera gavumenti agezeeko okulaga nti ate Bobi Wine ali wansi kyoba ategeera gamba ebintu byatamala emirundi ebintu ebyo tebyetaagisa ati ate pasita odde ku kituuti ofuukaani kyogera pasita yefudde PR yeerozeemu ne yeeteekamu tandise okwefuulaani tamala emirundi kati Bujingo tumugaseemu butamale Bujingo mirundi atandika okwejjayo yeefuula tamala emirundi ngono Mondo Mugisha bw'abadde kati oba kati pasita kati olwokuba Mondo omanyi kati yafuna emitawaana poliisi ekola ki emunoonya lwaki lwa bufere aliira ku nsiko era kyemmanyi agenza akogga kuba nali namugamba amasavu mangi Mondo siba ne kati ndowooza era yali agamba simanya 6 pack kati ajja kukomawo Mondo ajja kukomawo wano nga kakkanye naye nga Mondo mufere
mondo government yenyini yemunoonya ne pastor walinye ku boda ebibozi nga biri ku boda abo ebyemmeri boda baliwo gayandese jjo nangamba nti pastor wawulidde nti emmeri bambulira emmeri ti emmeri ebadde South Africa kati Mombasa kati ategenzewa South Africa mbwegenze kujeyo Mondo Mugisha Nebaga basi neberi egeze kujeyo Mondo Mugisha Van Damme bagena kikwata kimondo kuba police ekinoonya bakirete wano nga kikoze kiweddemu amasavu nze batage pastor olokitwala Rolex konze omanyi mukama yatuyita tubuulire enjiri n'abo abasibe abo abadduka tubayambe Mondo ne bwana abera nyamutwalira Rolex babi tubayambe so ensonga eyo njagala mugimanye nti emmotoka osobola gitereza wo n'ekyokubiri ekituuti kya mukama ekyekkanisa kibiri kyanjiri naye abantu bazze kusaba olya ekimu ku bizibu kyendaba ku pasita Bugingo kiki atandise okwonooneka yagamba kati bwe yafuna ekizibu n'omukyala we taddi Bugingo yalinga bona yaga nti buli musajja alina okuba n'empeta kati kasita yatandika okulaba dijjo ono mukuba emiziki empeta n'akola ki empeta n'akola ki naye buli yalinga ali wano ku binyira wano ku Bati Valley Bugingo yabuuliranga enjiri naga buli musajja we naawe omufumbo njagala obeere ng'olina ki empeta olina okubeera ng'olina empeta kati Bugingo omutima gulabika kugenda kukola ki gukaluba ekyokubiri okulayira mu mbaga mwami n'omukyala ne baddawo ne batandika okulayira nti gwe mukyala wange nkulayirira okubeera naawe mu bulungi ne mu mubi sijja kuleka nga tuli balamu tetujja kukola sijja kufunamu kati ye Bugingo ate bwe yafunayo ddeemu omulala naga nti okulayira ku kyamu kwa sitaani olaba kati bwakyusa enjiri n'akyusa statement tuvuddeawo atandise okwokya bayibuli tuvuddeawo atandise okwogera ennaku zino waliwo ebigambo simanya tugenda kulya enjiri yakulya abawala tubalya kati omukazi avuddeawo omukyala we kati atandise okwogera underwear eza miliyoni 2 abantu abali mu kanisa bambadde underwear ya 3 y'omukyala wa pasita oba si mukyala DJ oba demo oba egamba kandi kiringanga kiringanga omukazi azokola mu maka nga zenga tugambe house girl kati n'apasulani omwami w'omaka kati omwami w'omaka ate n'ava ku mukyala we nadda ku ki house girl ekintu ekyo kibi nnyo kati era kyetuliko kati kyetulaba nti Bugingo omukozi we yakola ki yamupasula kati atandika okwogera ebigambo ebikyamu ku mukyala we Teddy simanya mukyala simanya ikulukuta simanya kiki ebintu ebitasaanidde kola ki kwogera naye ng'omwami oyo mwami Bugingo yeetaagadde nze musaba kimu Bugingo ddamu olokoke number 1 ekyokubiri weenenye pakati Bugingo afaanananga bishop ono former archbishop nayo demu naye naamuku masannyalaze wulire kati naye at least ono archbishop ntagali takakanye mutima yaga nti bana ekintu kye nakola kiki kikyamu naye Bugingo yaga nti nedda ebyempeta bya sitaani ebyokulayira bya sitaani ebyokusimanya ebyo byuma kati ayina okulokoka addeyo ekajjansi kubanga mukyala we ali kitende era nsaba Bugingo bw'oba ompulira sijja kulekeraawo munange emiziki gyakubuzaabuza kwata kusibamu bwosibamu gamba namakula owulira munange nantaba munaye mpulidde enjiri pasita baba mbuulidde endokose kankwate mwobuddayo tugende ate nekira ennaku ezo twali tulaba nantaba yalinga nga alina olubuto owulira kubanga twalaba Bugingo ng'afukamidde akutte ku lubuto ng'alinga nga ateega eggo kitegeera naye ate kaakati abantu ne beebuuza kigenda kuba kitya kuba pasita tannaba owulira pasita tannaba kuwasa naye ate omukyala alinga nga alina ki olubuto ate bana tugamba tugende tusiibe tuyingire mu nnaku ez'okusiiba ebintu ebitakwatagana kati tetubuuza ate nantaba tukyalaba lubuto lwabadde luti bati benza okuba ate batuzanya ku mutwe meeri yaki
buli Kimombasa bayinza okuba Bujingo atuzanya Kimombasa okutujja amaaso ku kiki ekikoze eki kyabaddewo ne pastor awo wenyini ye pastor Bujingo agamba mwamufunye bubi yabadde agamba abantu abawagira Bobi Wine oba Honorable Kyagulanyi nti oli gwe muwagira yasooka n'afuna bulletproof vest kati yafunye n'emmotoka kati gwe obulamu bwe obuleseewa gwe nga gwamuwagira mmwe ne mukifunamu bubi ne mulowooza akudaalira mmotoka ya musajja nedda nze ensonga zange esize ezo ebigambo bya Bujingo byayogera ebitakwatagana olwalera ayogedde empita gikwate enkya mpeta ya sitaani olwalera ayogedde simanye ekirayiro kirungi enkya kirayiro kya sitaani olwalera abadde ne mukyala we ndi mwena munyweza amaka enkeera alina dijje olwalera abadde ayogera ebigambo ebyakawoowo enkya gulandawe yaza miliyoni 2 olwalera nebintu ebyo kati kambabuulire Bujingo agenda kweyongera okugwa eddalu kiki agenda kweyongera lwaki waliwo omuzimu ogwamwambala muzimu gwani ogw'obwenzi okusumba kasita ayingiramu obwenzi ate n'ateenenya kati Bujingo yeetaaga n'akwata emyezi nga 9 nga buli lunaku akeera ku makya nti woowe yaye bannange nasobya mukyala wange namuleka naye nda woowe nekakanya ku kituuti nenkakanyala ne baŋŋambako woowe Bujingo alina okuyingira nga buli lunaku lwakeera alimu woowe yayi lwaki tomuleeta mu kanisa yo njagala gye naye bayibuli egamba tetulina kulya nabaluganda ate abali mu bwenzi kati sobola kulya mugaati kunywa naye oba kubeera wamu naye no mubuulira bulizinjiri mubuulira Bujingo olina okulokoka Bujingo wali obuulira enjiri naye wagwa Bujingo otandise kwogera bintu byakumeketa bakyala oli mu kugulanda we yaza miliyoni 2 otandise ogamba nti embete eno simanya ya sitaani Bujingo ogudde wetaaga okuvaayo kati era nebyowekweka mutoli tamale mirundi kati oba oyagala nga tamale mirundi twatulire nti banange ebino ebyobusumba badde mbikozesa bukozesa nga abizaayo kitegeeza kubanga abizaayo ye naye yakola ekkanisa ng'eringa nga performing theatre kati ne Bujingo naye ekkanisa agifutteki performing theatre ekyo kyemusaba nsaba alokoke ne Bujingo yakola kyekyamaanyi ekyo namwe abalaba kuba kati bababuulira baba boda abasaba kati pastor naye afunye eddemu omupya kati nange kuba kati tamale mirundi yamugaa nti bw'obeera nga okoze n'okulaakulana bw'okulaakulana oli omukazi oli gwe watandika naye oyo w'omu kibina kati ati si agenda okutuula muki Range Rover no wetagayo omwalo webbeere eriri bweriti gwotula naye muki ebintu ebyo si byanjiri Mukama yo owaffe atugamba nti omukyala wo ow'obuvubuka era gwobeera naye ne bwabeera nga ebbeere ligudde ne bwabeera nga takyalinga bwe yali oye mukyala wo era oyo gw'olina n'okugulira empale ya miliyoni 10 naye of course ebintu ebyo byakatemba tebiriyo tosobola kukwata ssente notandika okuzonoona simanya mbuguza bwa miliyoni bali bayisawo kyabwe balina kye batuzannya ku mutwe ate nze gamba Bujingo tannaba eddalu terinaba likyeyongera yajja mujja mulaba nga afunye n'owokubiri okyali ku ekyo Andrew Jengo yavuddeyo n'agamba nti gwokyali kuwa miliyoni 2 naye ye bwafuna gwayagala n'ettaano asobola ozimuteekamu Andrew Jengo ono mutabani w'ono gundi bambi boda abo bonna bafaanagana babafere b'ekibuga Kampala obe bafere b'e Kampala oyo pastor Jengo si pastor Katemba balina ekiyumba bakifuula performing theatre kyekizibu bombi ekirungi bazanya Katemba Nagus yiga yali muzanyi wa Katemba taata we kati era n'omwana naye muki muzanyi wa Katemba kati naye bagituuma ki kanisa naye nga performing theatre ebyo performance theatre balina okulokoka eyo si kanisa no eyo Katemba era bajja kwogera bingi ogezaako okukyapula kati nze si ne bwayogera miliyoni 10 banoonya kati bonna bali wamu Katemba bana bezze simayangula nafuna njamugula miliyoni 4 zimanya biki bambi tebiriyo si bya kitiibwa njagala omanye kankubulire omuntu ali mu kanisa ze ayambadde empale ya sirinye 10,000 3 anoonya Mukama akaaba
naye kati sente gyawaayo 10 lwawaddeyo oba omutwalo gwa savings n'awaayo owulira omusumba gwakutte n'agenda n'akwata millions ezi ogula ki underwear mukazi talina kyakulya nze ndi wano e Makerere abaana bajja buli kaseera ne banga pastor sina school fees nsigazaayo 3 oba 4 okusobola okumalayo n'abagenda mu makanisa ago nga lwaki tuyogerako n'omusumba awo naga bana abasumba baffe bazibu ate bo tebawulira bizibu byaffe baagala bwagazi byabo kuwangula ina obujulizi jangu twogere nawonye nawangudde nafunye tebafaayo nangeri gyofuna na ssente fact oyinza n'okukola obwamalaaya bo ne baga nti kale wa mukama ekitiibwa wafunye ssente mu bwamalaaya nti mukama kuwa omukisa bo si bantu ba mukama bantu bakatemba ba pimps manyi pimp bigamba pimp yakozesa ki abakazi okufuna ssente kati abantu abo beetaaga okulokoka era nze lwaki njogera tulabe nti waliwo enjawulo wakati w'abasumba waliwo bamondo waliwo babiyiga waliwo babujingo kati ate waliwo ne pastor baba gwanga mujjego manyi nga Martin Sempa waliwo Michael Chaze waliwo Senfuma waliwo pastor Lwere kamba waliwo ekibuga kyekimu tulina abayitibwa abasumba bebamu tuweereze abantu bebamutulaba naye nga tuli banjawulo naye gwe okusinziira ku gwe baba musumba kigogamba nti nno ye waddala ono musumba we waddala njogedde kumanya ago towulidde njogedde pastor Michael Chaze si mubi njogedde pastor Senfuka bishop Senfuka ali wano ku community church Senfuma okay full gospel church ojimanyi wano kati omanyi otya pastor omufire n'atali mufire omanya bwoti number 1 pastor atambula ne ba bodyguard manya kati ngobuno bwambonye simanya fane bakanyama number 1 atamanya ba bodyguard number 2 pastor yekuba dikini yekuba budikini alinga nga demu manya ali mu code yoyo ekyokusatu pastor ayogera ku kwenenya oba agamba wangula buwanguzi enjiri etali mu kwenenya nti bannanga aboononyi mulokoke enjiri ya kiwani kati simu card ey'obulokozi eryeje kwenenya kukabira kibi womanya nti ne kanisa erimu Yesu omanya nti boogera ku kintu nange nali mubi bange mbadde mwenzi nange mbadde musiyaga nange mbadde naye banange nalabye nti kibi banange munsasire munsabire wowe eyo kanisa namu ekyokuna sente ze zitambula buli kaseera leeta kale zirete kanisa eteeka buli kiseera tino teekayo sente oba osige osobola okufuna eyo kanisa nfere manya nti waliwo ekikyamu ekyokutaano omusumba bamuyisa nga Katonda kamatambula nga celebrity aliawo buli kaseera ali tasobola kubeerako n'abantu owulira ali waggulu nnyo mu bire manya nti oyo naye tetumumanyi ekyomukaaga ati entiisa kati waliwo wano byebagaba nti omusumba pe bamutya waliwo abajja ne batambula kati waliwo ono w'okubbiri ono omusumba wano w'okubbiri agamba nabadde mbalambulako ekiro nga mwebase kitegeeza muzimu era abantu pastor akugamba simanya bateeka ekifaananyi kye bw'oba ogenda okweba okiteeka kumpi naye n'oteekako ne rediyo manya nti oyo naye musamize yekwese mu Yesu kati ebintu bwe bityo bikulaga nti waliwo obubonero obutali butuufu okay nga tumaliriza pastor waliwo n'ekibozibozi ekitambula nti Sekawumalo omanyi naye y'omu ku bakulembezi b'eddiini Sekawumalo naye yasabidde omukulu gwe bayita Kabako edduwa enfu ey'abafu kyokka ate nga agamba nti ye amusabidde yakubanga batabagana bulungi ne mukyala we kuba agenda kuwasa ensonga eyo gyogerako ki kati waliwo ekizibu okusooka tuli ku nsonga ya busiraamu kati kanjogere nga abakulembeze b'eddiini omuntu ne bw'oba onyiize naye tekiba kirungi kumusabira ssaala yakola ki yakufa essaala gy'olina okusaba ya muntu yeenenye kati nze nnyina abantu wano besikwataga abantu nuuzizzaamu emmundu ne bantiisatiisa naga tugenda kufulumya ekibuga mwambabulira enjira ey'obulokozi naye nze sibasabira kufa basabira bakole ki beenenye owulidde ensonga ffenna tubasabire beenenye mukama bawaki ekisa ekyokwenenya kyekisinga naye okumusabira nti afe egamba tewali njawulo wakati n'omulogo
kati tulina Kabaka Ganda yaliwo, tulina Bwaddene yaliwo, Ebukunja, tulina ono Budagali, tulina gamba waliwo abamayembe. Kati bwogendayo bagenda ne bakubuuza nti ono gwotayagala mukolere nti ati mukubeera ddu tiera kyekimu kati yakoze ki yakozesezza ddiini kola ddogo ate olwo ne babasheeke abagatta amajiini neki nedduwa kati ebimu babikola tubamanyi simanze Sekagundi mba Tanzania biki babudde era ne bagamba mbu Sekaomar mufere tamanyina bya busiraamu kirabika kati waliwo bwe batyo era tulina okubagambako ndi mubutuufu bw'obeera nga oyogera ku nsonga ya Mukama nze mbayita beenenye bagamba badde eri Mukama batereeze obulokozi bwabwe. Amina.